ngebule naku 12 zokka emisinde mu bunabyalo ejjo kujaguza amazali wa gasaba sajja Kabaka ejja Kabaka birthday run ejjo mwaka guno okubeerayo abantu basaba sajja Kabaka okuva masaza gonna 18 basabiddwa okujumbira okugula emijozi ejigenda okuddukirwamu kino kikoleddwa omumyuka asoko wa katikkiro owekitiibwa Professor Alhaji Twaha Kawase bwabadde akwasa abantu basaba sajja Kabaka abawangalira ebusoga emijozi 10 mwe bagenda okuddukira n'omumyuka w'okubiri owa katikkiro owekitiibwa Robert Wagwansibirwa bwabadde akwasa abakulembeze ba ndege division emijozi 40 mwe bagenda okuddukira owekitiibwa Professor Alhaji Twaha Kawase atendereza abantu basaba sajja Kabaka abawangalira ebusoga olw'okujjumbira emisinde gino buli mwaka era n'abasaba okukubiriza n'abalala okujettanira ensonga gye tuliko nti nsonga nkulu nnyo si ya Buganda yokka wabula ya Uganda yonna ate ya nsi yonna ensonga y'ebyobulamu ensimbi eziva mu misinde gino tuzikozesa okutumbula ebyobulamu bene yasiima mwayita okulaba nti abantu bwe babeera balamu Jenny Nakiyingi ono nga yisentebe w'ekibiina eky'abazzukulu ba Buganda abawangalira ebusoga akunze abantu ba Busoga yonna gye bali okwetaba mu misinde gino mwenna abawangalira Busoga oba muli Baganda oba temuli Baganda tubayita bulijjo mbadde mutwegattako mu bungi ne tuddukira wamu ne tugula obujoozi buno ne tubwambala bannaffe n'omwaka guno tekibeera kya njawulo ate omumyuka w'okubiri owa katikkiro era nga ye Monica wa Buganda owekitiibwa Robert Wagwansibirwa agamba Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi w'okubiri asiimye okusimbula abantu abatonotono mu lubiri lwe e Mengo mu lubiri omwo wajja kubayo abantu 15 nga beewa amabanga nga bambadde mask bajjo simbula okudduka abamasaza abamagombolola abantu ffenna gye tunabeera gye tujja okukola ki okuddukira obujoozi nsaba mu bugule buli kumpi kuggwaawo Suleiman Ssejjengo ono nga yakulembeddemu abakulembeze okuva endejje agamba abantu b'endejje beetegese okwetaba mu misinde gino era balinze ssaawa busaawa ng'abannandejje tujja kuba n'emisinde egyaffe nkuwasaabasajja Kabaka yatukkiriza okubeera nga emisinde gino tugiddukira mu ngeri y'ekisiikirize buli omu gy'anaabeera tugenda kusimbula emisinde gyaffe ku kitawuluzi kya Ssaabasajja ky'omuluka kisangibwa Lubugumu we tujja okusimbula era luutu yonna gye tugenda okudduka tujja kuba nga tugitegeeza abantu mu budde obwo emisinde gy'amazaalibwa ga Kabaka gigenda kubeerawo nga 29 omwezi guno era gigenda kuddukibwa mu ngeri ya science nga buli muntu agenda kuddukira mu kitundu gy'ali